Kubanga nze nzikiriza nze wemba nali mulabyeke wantu mu mbeera eyo kitegeeza bangi abadde bakola ki abamulaba ne basirika naye n'olunga nti basirika naye nga tebalina platform esobola kwongerayo okubungeesa kyogera gwe omanyi ekyobuli kyaddayagala kyogamba ye takimanyi nti wano olwo kamera akimanyi kubeera negwe mwasimbayo siika temwalina wano neera bannamawulire ababbi ba content bakonde baaliyo era bamaliza batwokesezza waliwo akayitamu negamba banya nkajjukira waliwo bwayitaayitamu negamba owaayi nga naffe twekanga buki naye kakati nga tuvudde ku kyokuba nti bannamawulire bangi wano ekyaddala ekituufu lwaki kibanda ayagala nnyo kamera zibeereko mbeera ki ereetera kibanda okuba nga atiriste ayagala ensi ebengeraba ebigenda mu maaso nze ndi musajja muganda oba nali musajja muganda kati amaaso g'abaganda bagamba galimu ki gali mu ngalo kati tugaba amaaso tugakusembereza muki mu ngalo oba wali kyetaagisiza ate n'okujetekebwako nyo ebigambo oba kitwayise propaganda ne blackmail bisukka nyo nze waliwo nze kati nakiripu zobalo kiripu ezitambula muzisimanyi osegira
nengo lumu mbozi ndalo lumu kati mtusala huu tutambe nubu julizi kati nze nize mtuwa ina following nize mtuwa singa following ya dala mfuna chetegeza yeri organic ya dala ya kati wanko ni kizampo mamu raba Yesu ndi Yesu yetambulanga ne following ye yere kuchi aba juris na aba ikatanga kao mkubu ajitegi ndino mtu chumuka katako batu mani tuliwa kamera ndi wachikiriza kati uligo itako ni wabali kutakisio sanga wango vugu mela jopichi simu ngari kuboda ya vuga na kula ganti ya batambila kuni ya wapakwala nangamba nga chachiri huo wano wano wali ugendo performing ebudo ni mugwa mkajiamu uveko fate boda niko naba bali kukubo anzi nubasi manyolo mbaku biyange na kuduka umi sinde ngende kwa si kwa nabude ninabi yungoba nungoba sente business ya chari huo segira kati bindi bibera nenga ne regime zichuka mirembe jikola chi ichuka ya mabaluwa yaliwo no sindika post box ne bichuka tudda kubira la internet cafe tudda ku tv bichichi kati omuntu atamane tv yage shooting ira ya gari ya gogo manicho ya gala oliwa demo kwa atachifana jiranga ayogira mu mbozi ndala kwa tv ye oshigira ni ana fetu bantu nga abalala ayitufuba nyokola kubyenja wulo kubya abalala pagambe fetu tuli ba bulijjo tika to yatukole bya bulijjo na inako nsajjo mu yali si ogala kisoyo yaone ngamba mabega ko waliwe mu na yane bizibu zibu ngane mwana bizibu binje na ngamba atereka nayo kukaba hatu yakobere mu zibu ngo ita mu byangu akantu ako kamujukira leo musanga owe doli muzibu na bakwetu lodi bakulaba na buli mwachi manyi kati gwe singova no gaba nange bizibu sekeza deni toli muzibu onakola bizibu tena kubera omuzibu ada muchoga sana chizibu chonna kubaga amazimira bo tunula mo dia kutunulira anti omuntu okubera omuzibu ebizibu biba bingi nina chali wa gwe dadde nyumya na yego zo bayi nze bisere bisinga mu industry bantu banji naba munga nakola ko nabone inga te bammanyi kwandi mtu anyumire nyo kubira laid back ne bantu nulire bigenda maso nga bitambula mu byafayo bya industry no finger tutandiso jira banga tutegera good life yemu ku company ezaba yibi abapi ezajja ezasingo kubwa mu Uganda wanu mawulire era bantu banji bategera ba appreciating genius ya Moses Radio nga maze kolachi nga maze kufa bantu banji baraba ba artist nga bali mu mbeera ne bamanyana kiche betago bayamba ne batakolachi ne batakinyega ko na ate ne baba radio kubanga batayipinga chi ayipishtegera aliye tugenda kola tutyo ku moving awo kubanti bwe tutekera ku machale tulaba anti wizo muganda afe mu ndongo ne tulaba waliwe kitagatta ne tubanga tusobola okwebulira amazima anti wizo manyoli muganda afe na ekino na kino tulabanga kitagatta tukoze tutya dhani okulindanga na amaro kutukira ddale wasemba obo kunonya wetu ne kwasiza nti atona amulabi sizo na mukoze bwati ne bwati okitegeera kubandi omu ku bantu abakkiriza nti muganda wafu walizo okubanga aliwe bimusomo mwene njogere gamba ekiso kyembuzi lekera omusi nekitunulire omubaazi no nze nange nali mu mbeera bafaani olumu nkwasa bigambo biri faani oba civilian omuntu wa bulijjo bamuwa kyagala owulira nze radio bwe yabeererawo tyali boyi wange sija kulimba kuba nali faani era ng'emboozi emutambulirako omusajja wafuddwa omusajja akoze bwati nange ngakyentwala era ne ku politics bwekyali ng'olwo ndi faani toli mu system omala kukola kyobola banagamba awo nga nakayimba awo nga nakakuba awo nasooka buli omu nga simwe kino tewali aŋŋambayo nti lwaki nga simanyi bizibu biri mundo ndi ogu sina kyali wange muyimbi wa kabi ekyegeera tebulaba era twakananga nyo n'abantu banjo n'abayimbi bonna nga mukole byammwe nkole biki okole bibyo
mpaka akasewe katu ukalineza kwa mungato zaabwe tichina gamba tina nyige naba ntumanji nyu ulubu tamanyanti nasoka nimbia nubu sungu waba fani numano otu nimbu saku bayimbi chitegira akalike nagamba tinze uyu twagugula nako na bayimbi ba federation ya nga siwa meeting angako ya denogu nilwa kubanti badi banteka ngako obusimu bugundi ya bayimbi nga nino kupeira yo nekati ulo kubanti nino federation ebisele byo nga ndi fan batu gamba federation ine forming dua kuwanisa principal kati atenga ndi chi team principal kati nenguwela federation blaza nenga sina kuna ni meeting zeko that's to lwe chigambe chivawa chivamba pamukamba gasara ku street kunandoka bebe kulu na yoga ke chigambo chimubali ku bebe kulu site babili ngabili mwe bili nenga mwina ko busungu bwango obwedda balo busungu kuvanga kwa P5 ne muwa wagato busungu kuva kuba P5 ah ndo na ba banaga anga ne bobi Nye tarezo nye pala lidako nenga tomo meeting akoto manyo bodi mulabo bachi katika na kwa chance ati no topping chitegeza tumeshoka niwe jamu integere abafana katonda boya nyamba nenge na nganso bulo kufuna integere ja etula ekwatagana ne chifo chende mu na isa naba ni mwana mu college munsonyo ya abona babujingo nga ngigali ebe ila kuita atonga mba nawe na yandi nawe bamala kuwa hey bujonde mukubantu bachamu mfuna atude ku cha radio ali simaga nzilo sile muntu wa violence mpiro muntu yinyikira mukavuya tama ali kati ubwe utanga gwe nakola fujo kuba ashige ticha munjaya ntandise muagala kati ngazimba zokuitamu nti ejende mutwe checha mulimu lwakuba chikolanga ku bantu nga fete tubanyiza tuli iyo jatambe totobera yo yita ina tv akola ku tv ya jogamba bane gundi yakoze bwati gulu ngati oyino gweto abadde yo chigoli mulabi wa tv cho ino kola chi cho ino twa cho ino kutwa Jovula ba system jeni mukulwanyi se nyu enyu ne bagama ndo mbiita ka celebrating ko kale nga chali mulamu. Nacho ga ko emabega ko. Ndi mala ne fira won. Emboze so lo ko mu. Bane ba yo ko tai pinga ko chimu. Anti ze ko chimu chiko ze mu ndo. Ba ko ba ndi mulamu. Ya. Ne mala mfira won. Baitso ulukuba chati ya zili kodi ya kola chino ya kola chino ya kola chino ya kola chino mwini chumune wache juka toki checha chikindu chinja mundongo December mbenga afude but juki aha wako nze zile mbianga zogedi katimu kasini ndongo ya liete dedewe na linja agalo jita katina wajia wate season ya ate ndale nchi ate mfu ngamba a kasuke malu kola chino Neno isawela nekano kapani keki. Nga wali, haba titizo, wanchi baboza. Ya tide. Ya duse. Wakate kedi? Tuwamo wiki meka? Bili. Na izigana. Kati ate ya gambi yempo mwe. Wacho umulero tidolo. Tino nabu, bako lila kufi. Wakole chitu chino kompe ya lingeno. Gobo utambula. Washi. Chogamba nze nyizo kuba nene mpala na nene nyo. Nene nyo za kubobi waini. Kali ni beba waini in case. Tisi, kushake de, tetuwe mani. Mpala nene eva kuchi. Eva kuku. Abamba, ati ya basinga chebeira bila. Fabamu kufi. Tuwava ne mpala na ya fe. Jengu gambi. Jengu gambi nange. Najane mudongo. Najane mpala na ya angi. Justin doko sebuchi uloko leka brokosi akakati buba li bantu babwejo tineme twali badenga tulina wimpalana te utuwali chitugatta kubata twe meeting angako yeah wanonye mpana weli katekola chi teriyo katete sinze mtu yali badde aine mpalano obago musoro kugiragiranya ku musajja wawe kusingo babebe kulu
Biwachi teba kuwate na kafana nikini basei na akabebe. Na wosi basiru katia teba kumpia ninge kuchi. Mishitegea. Wino kuwate chichu? Tuwa nzo mtu wajana na mpako situ ima gamba atonu wawo nukamba atika tuyagala yogiri kwa. Mishitegea. Onazia gambi obiolu imba lwe. Agamba ni katia agamba lwe diyonji na tia obiolu imba lwe. Kubangera obutunulira ne wali emabegako nga tukyali bafanye nafe sebo twaberanga kawo neranga tukayana kwaba bali kama sanya tukanina ko bwagwa nengera story twagala wira za good life bobe waidi bebe kuru kabiliyoni bwese kizenkambi ezaliwo kate kambi zacho kezi discuss ya bandara kambi ndala ah wabo tibagala kukirize echo kikalike nagamba bana abatandiko kuyimba nagamba anti washoko bobo tandiko kuyimba endongo wenye kwa angu ila respect jiba jieko waji tujieko nendongo singe na yazi kuwala kwa respect ya feo jikole chi wajituwe jitudi sabe chiba dee wa watabani wangawade wavude wanu akula yu kampu ya hawe nga bodu wakotu wapa wa saide nyango yu ndongo ntio hii mba nitukula wetu ti system yu natujidrowi nzi wajimanyi na hinga master wana hakodio kakasemba yu kiesi gari aha. Kati wa ndola bangatenze ndi mugumi kiliza nnyo katenga balino master chiwani chimwana obitegera nekatatenga ero mukulembezo bachi atiro bani ntegera ya ateranga ya ukana katira no biyandulinga ngero ngakulembera system iyo kuba yangi tiswa kunemerera kala bakuru bakuru bamaliriza bakomyewo babachaye respect ni majikola chini. Ni majikuba. Ni damu ni yako mauji. Baba ni majeo. Bagari ni mmo kwenye majeo. Chuo kano la ba. Yolo zanzo msajia wangu wali watia ne wangu fetu mula ba. Kwa bolungi. Kuzawa chuo yolo zanzo mwangu. Yagamba. Donge no kanji tete semba. Nenga nyangu. Nenga nyangu. Yadi bada gamba geri geri nyangu miaka itano kampa kwa Hey. Ni ina watu kila naga baba. Tikati fe, tikati za fezi kila zila bibuwa kuli. Na buli mbele teka woyo eba ayo. Na buli mbele juki ruanga. Mfuna. Katoka kuda ila kucha radio. Opa kucha wizo. Sana yoye swenga ba discussing nyoka bantu. Na ibantu wenye maisha tofu. Katoka mtu wajia, no judginga wizo. Abira mtemi. Sikila kubuja no jaji umuntu kali ubanga yakuba nabikola byonno kubera mutemu ndaje ne message kama ayi ni katokuze abo bagwa da kubuja no gamba umuntu ngo yoti no yagwa gobera mutemu era kutuyagana kole che kirala yete bwesi yashegera kati mu ndongo go yalimba chi dudyo cha lwatayi abantu obawizo gola chi chibula muno ula muno gamba wanu wakola chi waganye nti babikola mukasera kawe byonna byonna deni musajja muleka aliyo ku mberenge ze yasiga bale Uganda bibatemo benyini bonga bo bibatemo baba nawe tola bo kwaiza bwabula nga watu kaba waizo mukulembeze nti yatta abantu nengo gomo nyini goso ko kutane ibawo ne bigambo ne ntegera yo niyate dadde ngamba abantu good life yo nange ekyaliwo abantu baraganga nnyo nti baagala wizo kubaye mukakkamu tabeera nnyo mu ntalo oli munne ye muki ye mubi kati ate bwe baali bagapo wakavuyo bwakeera n'avaawo kati ate ne baraga ati ate baagala nnyo oli yali yagenda okusinga ki okusinga ono wizo yakyalinga ke ekintu ekyo ku Galaxy TV nagamba bamubuuza kintu ki kye baali batugambye kikyasinze okukuluma mbulamu bwensi nagamba omuntu yamuwandiikira n'amugamba ati mu kifo kya radio kufa singa gwe yafaamu nenga kale kisobola okuluma naye kati ebintu ebimu oluma tonabbiwa matu yeisi amugamba singa bafaamu bamanyiganye nga baba ti bamanyiganye kati osobola olulimba omuntu n'akugamba awo olulimba lwokoze tetugenda kubuuka na geeti yo n'omuza gwe oli mu geeti yange munda Kwa hii falanzo bali busi ya kwa bali Dubai
Ochagedi. Mudaro taruge na muka gedi. Eh, katibana bantu babuli jo, baine mbera zaabo. Ochagedi. Baina bakiriza bukiri. Ona bakiza buchi. Atafe system tujimanyi. Nti vitugenza okujanga ba blogger. Ba basa ba ba baina party je ba je basa isitu che bakake jula. Ku entertainment. Ne mauli. Yeah. Ushogera nti blogger yajanga yenga ayako akuba kubikomesa na mpadde nkubono kati ne presenter echa ku presenting ani bachivamu bafuka ba blogger ne tudda ku ne badda ku komesa kwanga komesa yali atunze nnyu omuntu ajja kujja kubeka ekibozi tumumanyi chokagwa to muyimbi toina dembe uli akwe oledeza ako abali boli akola mulimu go wa maulire go mulimu go kukolera kunze Tuso kuba ku family ndo jana ba mukazi wonga yoze ebintu wali. No neno mu posting eyo. Business ye kwatagana wane ya. Ustegera. Kwanza sina bagamba konti kalinda yimbira ko kuba maulire. Obo yimbira babagize. Ustegede, ndo muntu obutu akufula bega so kujja unakwela mateka. Nacho kiba kitufu. Ustegede. Kuba kye kitufu nti mulimu stories nyingi tuzikirize. Ezari ngefu zinako chari wangari maulire ya ngambe chitwe chane unyisanga wali wa story jivako la kumuhimbi omwe nga botuno ulira steps ngeri jiva jituwala kajoke yari kujio steady mjuki ya story ya jio steady omwana nti omu kati gwebale tanti simanya amuzaramu omwana ngomuzara wabudye yunga ina afana na bibi yoshitege embozi wajiruka nga mbutufwe utuka nugani ilo achijio steady kaza Ni mwana atuka alaka webiatu kakulevo ya DNA. Netumanya kuhise, netujiva mwepati magari iti mbozi ya rifu. Ni mwana mbozi chenda azo hizo kungambake zari ya mfunga zari nchi, zari nyenchi. Nekati hiyo liyo mwagize ngeri jata berenu. Iya abachi korachi, abachi twaranti chichiche chitufo chitengira. Omutu alie nadia na korake mbozi nga antufu. Ebya daranga nubujuli zivo nabu inamo. So uro munoma. Ngamu na mauli na nakona ni sana kwa njia na chakula. Mimi na mbele na wona ni nyumbi kuna mtu wa chombo zamu kamera. Mbele na kuvitu ufu sikola bicham. Sogeira. Wan kati na mwana kwenye kudi na hiyo. Asaba kuyambi niambi mwana mtu kwa tego bichiro. Nimbuzo mna bimbi ba kabi kama yinti yeye. Ani wala banga ba kwa tago. Gacha wakua tego, na yeye umwana yali yeye, ame ba na mkuu atakuwa bichi. Bukwas. Yenga, oche kina dhoze. Amani ria teke duo kudia mkuu atika. Zinakole ni la guenze, toka wengine zinakunoni. Nimbuza garanti ujijawa. Kukuuza tu na bila mimi wa kabi. Una insurance. Jaket. Obuvumu obujjawo bukakasa nti nonze mu Uganda abeera mu mbi wa kabi. Njogena kunenya Katonda nti wansuubiza kino obuvumu obujja kuki? Wenza okubanga onabeera mu business ndala. Nenga bukuyimba. Kyakyo kuwadde essuubi kikyo olabirako. Nze mpeya kye nsobola. Deni kikole. Tandika. Ati tebankutteeko nti anti kati olabye. Tonakisobola. Tonakyekakasa. Naye ng'okimanyi 70% ba abayimbi bonna bonna bayingira okuyimba yabeera conctua nti kyalina okubeera nekirala bakimanyi nti wali ina okumukwatako anti kyenkubuuza gwe obuvumu obujja wa akasengeja kabawulira kabawamu eriya jya ngaakikkiriza nti kyalina okubeera naye ng'atakkiriza nti alina balina okukongojja okukibeera era abo babeerawo ne basiraalirayo ebiseera ebisinganaye eriya jya ngaakyewulira n'agamba nti njagala kikola era n'akola buli n'agamba n'okugamba obuyambi busooka obuleke yes kubanga nsobola jja bagamba mwakunyamba mwebale ne musooke mukole ki ne musooke mubuleke ntekawo sisitimu yange gavumenti yange Na chumaye ndala waliwo artist yali mupya nga ayingira industry nagende wa bebe namugamba mpa kolabo bebe namugamba yes nsobola okuwa kolabo naye kino kyekigenda okubaawo bwe nkuwa kolabo ng'okyali ku level abazima gali nti bwe naamala okutuulamu bweti neyegenda abantu bagenda kumanya naye tosobola gizzaako naye bw'oba oyagala okuprovinga nti oli worth of kola kolabo ne bebe genda okole Chembagamba. Nzeja tu kankulabe ngambe tikakati unamanyika. No, Chembagamba. Bona Chembagamba wano.
nzele kuatira dobo olumu ne nkugiza ne baluweesa aha nze soku dobo ni nkulaga bavuba nsono kuwa kagegi nsono kumenyera kagegi nsono kuyigiriza okuweesa dobo kati gunono nya wavuba ngagwi kati bubanga dara owulira nti otekedwa kuba muyimbi wa otekedwa genda no chikolachi aha kati nze bemba na buna wa kabi mu bintu ebyenjawulo tu sais, on a un fait, on a un fait, on a un fait. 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 On kati example yem kati nze ngendo kuimba nga fresh kid ya soko kola ojikuba kanaize ne ngamba nze ndi muimbi mutoba naye utamutukuteko fabaibi aba fabaibi ngale fresh kid ari wali naye bado omuto omukulu omuimbi omuto omukulu lechi tutyabaibi aba tete nje mwe choro zano tubaibi bachi ne system ne yokulowoza mbunu ateka nabaibi labo bafukale ba bloga Gundi abio luimba luwange Chironji nyu Yabie mutwe Kwanze wajani ugama muna abio luimba lu Ulula nabio luwa nanti nzo zita satu Naku abio luima nzipa muna neiba lu Obe nyimba satu zonano zita Atekwa mumuako kana nanti nukundi abio luimba luwange Studio nzigali Weto kwa lulala Mutamu wali mugu mumba Oli blogo inti wali oge nakubike jirimu Ndiyo tunulia, waliwa story za afro mageza Kwetuda yoke mabegeza good life wa kupe njimba Na ye Kupaye yali wubu na wubu ngati pagama muno uzo ya biolo imba Ndira chizivu kuhuli lomutwe ya gamba anti good life wenzivi uru imbe ya kuna yu laruruwe fana anjiriza ku good life uru ya ina Shengi Mbuka no jamu Kari industry, wala wantu wapena ngejibaji ba jamu Nga wajina kutambula Kabunga wala wazawa ino kutambula Industry nensi bina ubikwataganira mu industry of music entertainment ne politics cyagira kati nze aba ba artists baina balabira ko banje kati atebuli omwaina mulabira ko ne byakolanga bikiririzamu ngayiza no kati ne manya anti industry ne fuge kitundu tundu kunsi nyo kwa singoke akumacha no paladinga abayimbi bonano basa ku stage square yawali nze gamba buli muntu ajja ku abantu bajja kugwayo nga buli mwana akula kuselebu wente nino buli muntu anagwa wakira eri ajja okujolwa muze ise bata eri ajja okujolwa aliyeni eri ajja okujolwa gudo eri ajja okujolwa kamili na balala kati nze tenga mandi singante ake tafali yange tonotono okubera nga atereza industry nense so tererero kiba kitufu kisegede okogera ku tereza industry nense okutereramu ebimu ku bintu ebize bi-influencing abantu ge mikutu eje mpuliziganya omanyi abantu bisale singa ebogera mass communications bachikomya kuba na mawulire na ate ne bira bira nti mass kitegeza abantu nga bachi kati omuyimbi yenyine omuyimbi aba mass communicator ayogera na abantu nga bachi kati nosango mtu nga blogger nga ayogera na abantu bachi banji kati kyogeye kye bintu bino bi-influencing society Waliwe chitye nalinga ngamba abantu nti bwe musigembi ensigembi nga mujisigira mikutu abantu mwe bafunira information de communication chigenda tuka chitutabukeko Fefe nyini Ate buli omwa jachilo uzako kuba buli muntu ali maso ga kamera wano na ali emba bega jafuna ki olunaku lwe Ali yeni eliyo mtu ayinza kugamba ati ze siri mu kamera si jafuna olunaku lwange Nenga kasiri mutabani wali mu kamera bamuvumi paka kuwulira bubi gwa tokoleki No, nze ndaba bloga abale tawe mbira bira zo utandikizo to criticize by the way to criticizing baba wa olamu ne obaluma siye nkula banange saba chikole chi bachikole na ye effect ino tujja tujikwata mpola mpola ekikambo chivao na chikambwe ekikambwe chivao na chi na chikambwe na chikambwe Nti bolaba no baba bojja wanyo ne bamuwamuko awira awira obulumi nagamba bulijjo kikola bwechi bwechi bino okola ki asalamu uko
kuwa obato nakola ogina kutuka ogina soka kola omuntu a ku posting buli wamugundi yakoze bwati gundi yakoze nenga tishina chiche kujja kugwe olaba ni ba ku posting asiku olya chichi ku watu nakwa nebo nabo okoze plaza omanya ashitakira kazi ngamba banabanika ni bagamba omuntu asingo kupera okwata no kwegendereza ndo adeko wakabe badeko ne sente nazelira mukatono tichitaga kumukatira gwa mukatira kugobera omutemu kubore daba katidwe eki eta ensebe mukati kati muntu adinga radio dikati nyumba ngene kati banka ne jisika chimumala ensebe toyongereza ako boyo yagwa na haba na atamuna banango mza joyo ensebe mbeki bokoze ngazimana leka kati emize gino jigenze ne jitandika okusenvula bayimbi bali nga betwara ba broga bazene betwara banamaulire betutemuko kati ensigo lye tusize mbi nejja neyigiriza abaana guno mutendera ogujja fenna tetwakibala nti TikTok ejja kujja liberalizing media nga bwe kiri kati buli omu asobola okubeera ki olwaleero alieni eri abantu n'ebintu bye twakula tutya nga tubikwata na bwegendereza olwaleero ng'osanga omwana ng'akikwata nga bw'ayagala inze ng'omunna kula nkimanyi nti Kabaka asiima busiimi okulabikako eri abantu olwaleero eri abantu abatuuse ku levo nga Linirira mu episode ya Fedako owulire Alien Skin yayogedde biki ku Kabaka owulire yawadde ekirowoozo ki ku bantu ababanja Kabaka subscribinga, likinga, sharinga. Simu bubi bannaye episode edako.